The Final Channel. Be in the know. It is The Final Channel, Be in the know. Nga yeslogan ya fempia, olunakulwa leo tugenda tandika na maulire gano. Tugakola live, okuvano ku Final Channel. Joma ngambie mbuno ka video na jarumu ni mbabo wa side nedda wendi. Olunakulwa leo tutandise ne story ya mwana mulenzi Bobi Wine. Bobi Wine buli ekikolebwa mu Uganda nga kyekwasa ku Bobi Wine gaba mawulire. So olunaku olwaleero tugudde ku bifaananyi nga Bobi Wine ku kikomera kye kyennyini e Magere waka wasimbiddwawo surveillance cameras eza poliisi mumanyi Uganda yonna kati nnaku ndoze efe ebisinga wonna gyonna gy'oli efo biri network ne police cameras okukuuma ebyobulamu okukuuma security ebintu ebyenjawulo bwebityo. Naye ekisesa ku kamera zino oba ekyewuunyisa lwaki mawulire ndi ziri kumpi n'ekikomera kya Bobi Wine. Naye ate mpanvu nnyo okusinga na emiti gy'amasannyalaze egikyetoolodde. Ekyewuunyisa buli omu agamba kamera ye n'empanvu etunuulira ddala mu kikomera ky'omuntu mu nnyumba eraba ki. Kyekireese emboozi lwaki kamera zino mpanvu nnyo okusinga ku kamera eza bulijjo. Simanyi sayizi ya kamera erina kuba etya naye kamera esinga omuti gw'amasannyalaze mu butuufu ye. Ye bampambu simanyi ndowooza yo ku kamera ezo. Of course cameras guba tolina musango gw'okoze tewaba buzibu bwonna ebeera just camera. In fact kibiyinza okulowoozebwa nti no Bobi Wine ayongeddwako security because y'omu ku ba leading presidential aspirants bw'oyinza okutunuulira n'ogamba ono ddala alina impact. So poliisi webe muwadde obukuumi muyinza okuvuma poliisi webe muwadde obukuumi bwa kamera simanyi lwaki kireese emboozi nene nnyo ku social media nga buli omu agamba yiyi balingiza waka wa Bobi Wine. Poliisi nze wange njagalawo nange kamera mbanjagalako okulaba kamera nge ndi kumpi kuba kamera eyo eyinza okugobera ababbi. Ekyennaku nti ebiseera ebimu basaba footage okuva mu police cameras ezo ayine bakulaga nti footage taliiwo ng'ate ne kamera ogirabye. Naye emirundi egimu era poliisi eyo ekozeseza cameras ezo okufollowing up cases n'ezisolvinga. So let's hope for the best. Kamera webawe eri ku kikomera ky'omukulembeze owa NUP minza okugamba bamuyita nnyo omukulembeze teguba musango senga abatalina kikyamu kyagenda kukola ndowooza kiyinza n'okuyambako poliisi okubeera nga ebawaayiriza Bobi Wine egamba obujulizi webuli omusajja talina kye yakoze kamera ziri ku kikomera kye naye bannayi zino zo mpanvu nnyo mpanvu nnyo. Nga tweyongerayo story endala eriwo ku social media ya mwana muwala Rema Rema ne Hamza. Rema ne Hamza bakeera bakuba ebifaananyi ebirungi wa Mat Baba si Mat Baba bakeera ewa Mat Baba mu saloon basala obulevu obwalagirwa n'obuvideo obwalagirwa. So Bebe Kulu tumanyi lwaki story ya Bebe Kulu evaayo nti Mat Baba abadde abanja Bebe Kulu miliyoni 3 naye nga kyonna kyavudde kya sparkingiddwa ebifaananyi bino ebya Rema ne Hamza ndoza nabyo bawaddeko awo era nga obiraba awo biyitawo mu gram mu background awo ebifaananyi bya Rema ne Hamza. Kati ebifaananyi ebyo byavudde ku lutalo lwa Bebe Kulu okubanga abadde tasasula Mat Baba ne bidda ku twist endala. Waliwo abagenze ku social media ne bateekayo when you look at your ex and you ask yourself what was wrong with you ne bakwata ekifaananyi kya Eddie Kenzo ng'ali ne Rema ne bateekawo ne Rema ng'ali ne Hamza ne bateekawo this is when you know that maybe you wasted a lot of time maybe waliko ekikyamu okubeera ng'ono ye ex ng'ate ono ye current. Wetweyongeddeyo ne bakwata ekifaananyi kya Don Solo yo ex wa Zahara Toto ne bakiteekawo ne bateekawo ne guy wono omupya ne bagamba aha kye kino kyekitegeeza when you look at your ex and you remember the time you wasted over what was wrong with you at that time bebifaananyi ebitrendinga gwe wenna ayina ebifaananyi by'oyinza okwagala okutrendinga tuludde bakolera ku top 10 nkusaba ompandiikiraawo ngambe nero tukoleyo ku top 10 eno ex de current kyekisinga naye abakazi be basinza obipikamu nnyo amaanyi balinga abagamba nti nno ex wo esaawa eyo wali olina ekyo kyamu no ex wo gw'olaba esaawa eyo gwe gw'ogamba nti owa waliko ki was fitting you then times have changed you have moved on maybe you have become a better person oba ex wo embeera emwononeseeko kuba aliwo akukwana ng'oli mugagga n'obeera nga gw'omuvimbisa naye emikisa gyanjawulo mpewo n'agitwala ate ye n'abanga wakabi nnyo nga gwe takyakumanyi mujjukira kayimba ka Bobi Wine space yoza wanyamba kuba agannamaddala gwe wanyamba okufuuka kino kyeni space yoza abakukkiriza Bobi Wine wesanga babisenga taliiwo. Nga tweyongerayo mawulire amalala mumanyi omukadde ono abadde awagire nnyo Bobi Wine bamuyita Jeja Nalongo
yabuse era olunaku olwaleero Bobi Wine abaddeyo mu maziika ga mukyalo ono omukadde bambi jjajja. Kutedde okavidi yako akasinga okutrading se nnyo jjajja. Jjajja ng'atambula n'ekifaananyi kya Bobi Wine nga Bobi Wine yakalangirira nti ayagala kwesimbawo ku bwa president. Nga buli omu amugamba Bobi Wine w'abaana bato. Jjajja ono yafuuka nnyo internet buzz okulaba nga waliyo omukadde ate omukyala waati ng'atambula mu kibinja ky'abavubuka. Kati nga waliwo amubuuza jjajja kikigwa ekikuleese because bamanyi abakadde bonna ba NRM naye ndowooza kati ekintu kigenda kikyuka nti Nuupu naye efunyeeyo abakadde ate ng'ono omukadde yali payoniya mu bakadde abawagira Bobi Wine because Bobi Wine baagambanga oyo mudongo agenda kubeera n'abavubuka abayaaye so jjajja okuvaayo ng'ono n'agamba ye ayagala enkyukakyuka kyali very moving era kyamufuula omuntu ow'ettutumu jjajja ono omulabako lumu yali nkuuka. Jjajja n'agenda ku stage nga Bobi Wine ayimba n'akoona dansi naye ekikulaga nti jjajja yali ategeera nnyo Bobi Wine. Bambi kyannaku jjajja yafudde oba nga abalongo bwe bagamba yabuuse nga bwe tugamba nti omulongo yabuuse era olunaku olwaleero bwe bamuziise. Jonakuwadde amawulire nga nkulaga nti yafudde olunaku olwaleero jjajja aziikiddwa mu bitiibwa ebya People Power. Aziikiddwa ng'omuzira wa People Power olw'okubeera nti yali payoniya mu bakadde okuyingira People Power era n'okulaga nti nno abagira Bobi Wine senga abagenda kuleeta enkyukakyuka. Ekyennaku jjajja tayambadde ku ngule bambi n'abeera bw'atyo nga yavudde mu bulamu bw'ensi eno. Jjajja babirye aziikiddwa. Kankweka vidiyo kano ndowooza olabe nga jjajja aziikibwa. Karengure, ebyabo handa bicheretti. Kure yambarengure, mu Yerusalemu empya. Kena, kure yambara, kure yambara. Engure si masa masa. Alleluia, olutalo, karomete, kure yambare. People power. Buti chivina china yeje chisibula muna maje wacho. Kakano no NUP, People Power, Our Power. Mwetio we sibula jaja. Jaja mlongo, babili. Kunyo, nsalidwa obutazi kako mwana wafe babili. Mtuzo kutasa. Wechitigo, hakuna lebo chagula njisenta mbobi waini. Amazo kuveranga, ayingia ulo mkisera chino. Chitibwa honorable chakula ni center mo Bobi Wine amaze okuberanga ayirawo mu kisera kino president yokwanga okuberanga selecta bega mo otalo ngaluwe de tuli yambale ngole his excellency Bobi Wine chakula ni center mo naye amaze okutuchawulira obubaka okuvera bishop Balaga de Sekade ngatoso bakabwe obokusasira your excellency. Tusanyuse okula banga abendi nga beba imiride wano bebogera manyi nga beba mama beba kojja twesimye okulaba era oli watu ojja kuyonka mbadde mbategeeza Bishop Balaga de Sekade asaliddwa nnyo obutaziika muwala we Babirye Eris naye asaasidde ab'oluganda ne baganda be n'abaana mwenna kitalo nnyo. Naye ate mu ngeri endala twebaza Katonda Babirye atutte obulamu bwe mu bujjuvu ate era akoze ekirabikako. Ab'e Boston manyi nti kati tu streaming live Boston family mukama yeebale nti muli mu kuziika live mwebalire ddala. Ndiga Boston family, UK family, abe ndiga mwebale byonna byemukoze definitely People Power babe bazizadda. Kimu kyokka kye njogera ku Babirye.
abadde omuntu kye bayogeddedda asalawo ekice kyayagala n'atambula nakyo. Abantu bangi tuli mu kunyigirizibwa naye nga tuli kasita nkyafu na wenteeka omutwe. Babiri ekyo si kyabadde, ekimuluma ng'akijjayo. Ffe tugenda ne twebaka nga tunyigirizibwa, ekyakabi mu kunyigirizibwa nga weebase ogenda okuzuukuka ng'ate wafudde. Kale n'osingako eyayogedde, babiri abadde ayogera era abaddewo obulamu bwe mu bujjuvu. Abavubuka abato abakulu n'abakadde mwogere ekibanyigiriza, Katonda ajja kutembeera wa Yesu Kristo Mukama waffe. Njagala nnyo okwebaza abaliga bassebo ne bennyabo, ssebo His Excellency the President of Keto, ate the President of Uganda, ate the President of everything, mumuweereza amaanyi. Ezo engalo z'owulira zikwaniriza His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu, omwana ow'Embogo, ffe tukutte omumuli. Ssebo His Excellency, nsikiriza nkwanjulire Vice President naye yatuuse dda, Muhammad Ssekirinya ow'e Kawempe naye waaliwa. Ate era ssebo nzikiriza era nkwanjulire owa Defense naye waali wano, Edi Mutwe, Defense ekola Edi Mutwe, bawuubireko abantu bano bakulabe. Ate era nzikiriza nkwanjulire jjajja DP Stoko jjajja Nopu azze mbigere bya Mulongo waali nnyo, jjajja Namuli Francis waali nnyo. Nzikiriza nkwanjulire Honorable Member of Parliament owe Busire eno akwaniriza, Matovu Charles akulira nyawo. Aha. Amawulire amala getulinawo aga trending ku social media, waliwo eggulire erifulumye event nam. Nga event nam abasajja kye bakoze event nam, ndowooza kino Munnayuganda yenna wandikiwulidde n'obwegendereza. Event nam nga waliyo kampuni efuna kondomu enkozese n'ezooza n'eddamu n'ezizinga n'ezipakinga ng'empya. Ndowooza wano mu Uganda wabaddewo incidents we baripootinze nti kondomu zirimu obutuli, kondomu zikola biki. Ate nga Ventinamu y'emu ku nsi ezikyasinze okutunda kondomu mu nsi yonna. So olaba nga stori zibadde nga zijja zivaayo, kondomu zirimu obutuli, kondomu ziyulika. Kati nno waliwo eggulire erifulumye nga poliisi erinawo ekutte Ventinamu, nga kondomu nfo ky'okuddayo baba zirecyclinge raboy wa mu recyclinge bakolemu empya, bayoza njoze ne baddamu ne bazizinga ku biti ne bazipakinga ng'empya. So kati gwe nakozesa akapiira, ndowooza nsooka kukubiriza nti sooka weekebeze n'omuntu gw'ogenda okakozesa naye, kuba tomanya oba ze zine zivudde Ventinamu oba ze zine zirimu obutuli. Wadde ogenda kozesa kapiira era weekebeze obeere kushuwa, kuba ekintu ky'ogendamu tekimala lunaku naye ate kisobola okwonoona obulamu bwo bwonna. It is the final channel being the no, nga ku kamera kuliko DJ Trace yabaddeyo olunaku olwaleero. Gwe na amanyi kamera osobola okuntuukirira n'ongambo no DJ Trace genda mukuba ekifaananyi. Abenga watyo omulimu aguvaako naye nga musajja wange tujja kola naye. It is the final channel. I'm Zanero, I'm out.